Bannange, nze mpulira sikyategeera. Gamba mpulira sikitegeera butegeezi. Try, yongeza eddoboozi, kikazi, oli minisita. Sikitegeera, bigambo bimbuze, kubanga nze muntu abantu bangi gwe bagezezaako okukakkanya lwakwogera mazima. Olwembeera ku side ey'amazima, bakukuba bukubi. Tokaaba, kikazi, tokigeza, oli gumite. Kamanda zero, Kamanda 001 akaabye. You guys, we have a minister. Thank you for praying for me. Abantu b'e Masaka, amazima agaliwo mugamanyi. Omanyi nti nawangula akalulu, naye nga nwanisibwa nnyo, ngaera ekimu ku binnwanya twewana agenda mu Paalamenti bajjamu obwa minisita, nembonaabona nempitibwa buli kimu, naye nga mukimanyi nti nawangula akalulu. Okay, kikazi. Ng'ate nze akalulu nakagenda mu kuweereza bantu, nze sirina buzibu, nze ndi hustler, nsobola okubeerawo, naye nagamba kagende mu Paaliyamenti nyamba abantu. Njagala okwebaza Pulezidenti w'eggwanga lino kundabamu omugaso. Nze banzikakkanyiza ebbanga ddene, waliwo n'abantu be baapangisa mwaka ku mwaka nga bo baabapangisa kunzikakkanya, kunzivoola. Natuuka nga sikakasa nti ng'oggyeeko Katonda, kugamba nkyayinawo nnyo, oba oli awo omuntu anzikiririzaamu, naye ne ŋŋuma kubanga nze ndi nzikiririza mu Pulezidenti Museveni, ebirowoozo byeri eggwanga. Nze ne ŋŋenda mu maaso n'okukola. Buli kaseera bwe bakukakkanya, bwe bakuwaayiriza kino, nze nensigala ku mazima. Otambula. Ne mu nsonga ezibaddewo mu ggwanga ez'omukyala Naalo, nze nembeera ku mazima, neŋamba kale newaaba oba oli awo ayinamu ebibi, naye kale bamusonyiwe, ebirungi nabyo abirina. Nembako beŋŋamba omukyala temumulyamu, temumukakkanya nnyo. Era naye nenzira ebbali nemunenyamu, nemugamba, "Munnange, olumu waliwo ebitagenda bulungi, twetonde tutereeze." Kugamba nze obulamu bwange mbeera ku mazima, ate amazima ne ganfuukira ekizibu, naye ndi musanyufu nti Mukama Katonda asala obwenkanya. Nze nzikiriza nga obukulembeze buva eri Katonda, era Mukama yakozeseza Pulezidenti Museveni. Munsonyiwe. Ali emotional. Nsonyiwe, kimpitiriddemuko, kubanga ennaku tezinnayita nga nzikakkanyizibwa, nga nkolwako effujjo, naye Mukama nanyamba era amagye gakizuula nga salina musango. Bagamba nti ekyamazima tolina buzibu, nembeerawo. Naye nga nze obulamu bwange bwonna nze ntambulira ku mazima, wadde ng'ate nze njogerwako abakyamu ne banteekako ebyobulimba, naye nze ate nensigala ku mazima. Manyi ngaekyo Mukama Katonda bw'asinzidde, ng'ebitabo ebitukuvu bwe bigamba nti omutima gw'omukulembeze guli mu mikono gya Mukama Katonda, era Mukama Katonda yakozeseza omukulembeze w'eggwanga lino, Pulezidenti Museveni, n'amulaga nti ndi Amazima. muntu ow'amazima asobola okulwanirira abo abatalina ddoboozi. Ebbanga lyonna tunwanagana n'ababbi, bantu babba sente z'abanaku, abantu abatalina ddoboozi, ate kyensasulwamu kunnwana. Akalulu e Masaka nakawangula, ab'e Masaka bakimanyi, era bo tebannenaako buzibu. Akalulu ne banziba, mbusimanya bwe naayita mumbu nga nfuuka minisita, so nga ate nze najja buzinze kuweereza bantu, siyina buzibu. Omutima gw'omukulembeze guli mu mikono gya Mukama Katonda, era Mukama Katonda yakozeseza omukulembeze w'eggwanga lino, Pulezidenti Museveni, n'amulaga nti ndi Amazima. muntu ow'amazima asobola okulwanirira abo abatalina ddoboozi. Ebbanga lyonna tunwanagana n'ababbi, bantu babba sente z'abanaku, abantu abatalina ddoboozi, ate kyensasulwamu kunnwana. Akalulu e Masaka nakawangula, ab'e Masaka bakimanyi, era bo tebannenaako buzibu. Akalulu ne banziba, mbusimanya bwe naayita mumbu nga nfuuka minisita. So nga ate nze najja buzinze kuweereza abantu, siina buzibu.